yabadde yaabwe oba si yaabwe. Gavumenti etufuga be yawangula omulimu oba yawangula neerayira kyagala bigendamu ebyo neerayira bagikwasa okufuga eggwanga lino emyaka emeka 5. N'olwekyo yandibadde eyina eddembe otubulira nti mu myaka 5 because buli sente zetwogerako estimate ne zino zetukubaganyako ebirowoozo nayo mbalirira kubanga emisolo gyakuteebereza tunafuna zakuteebereza. So bandibadde bagaa nti myaka 5 ffe katubabuulire be tunaddukanya ensi ne batuwa budget kubanga project ezisinga obunene za multi-year za myaka mingi bitono nnyo betuzimba mu mwaka ne tumala mu mwaka okujjako ng'onoosima toilet ne buli kibakwatako ate nno bano balwawo entebe eno northern bypass eno nali mu secondary school nga bagitandika kati nyina envi bayita eriko kilomita 20 mwemu bagitandika mbeera bweyogerere wa mukulu wange nendaba gye bayita northern bypass guno gujwa weti ezikyaliko bakyaziriko Ntebe Express nayo bwekyo bibadde maze ebbanga batugaa kati bazimba Mpigi Busega sajja bali okuba ate nokusima ttaka kulijja wali kulireeta wano nolijjuza noleeta amayinja Express eyo ne bajja ne bapima so bitono nnyo betukola nga biggwerawo mu mwaka ate era bitono nnyo gavumenti byekola nga buli mwaka tejja bikola byetekako ssente nga buli mwaka tejja biteekako ki ssente kusasula abakozi zikyukamu katono nnyo because eyo wage bill abakozi abapya abajjako baba basibe bangi nnyo n'ekyo kyandisobose tugaa nti kaweegi kalikyuka bwe kati by percentage nenkola budget zange za myaka ekiteekesaawo budget ya buli mwaka medi nti omwaka gugenda okuggwako wabaawo okusoomoozebwa eggwanga kwe lifunye n'olwekyo kyova olaba byombi bisooka ne bijjiriŋŋana. President bagamba sooka owe state of the nation's address sooka otubuulire eggwanga liyimiridde litya bw'omala oditubuulira wayiteewo ennaku 7 oba ziizo ojja otugambe ogenda kubyeŋŋanga otya awo wokka we wali kye tuyita yearly or annual reading of a budget weeyina amakulu kati gwe bw'otubuulira mu state of nation tugamba inflation ebyamafuta ebyo tebinkwatako ebyemiwendo tebitukwatako tusigale nga bwe tuli kino ekyatuleeta okuba kyetinga buli mwaka kiba na mugaso ki kyova aba nayise mu byalo ku lunaku lwa budgeti nadde ngende eyo obutambala ng'abantu wapi bali ku muwogo waabwe balya menti namwe mwabo oba bwabuddewo essaawa ezo batono nnyo nenkuletebabadde mungu yamanyira omusajja wange Mabanja aliwo ebiko eyo mungu yamuyita Zeyi Mabanja tugaa nti bwekimufaayo tuli babiri wano ate omulala Katonda ate Katonda talina lugambo kati otyaki Mabanja mungu yamujjola ate tuli babiri owokusatu mungu ate mungu talina lugambo bakivuddemu mu ababiri ojjako nga gwona olukola kakati ne mu Mabanja yalina example omusajja yali mugezi yali n'omusajja omulala azaala Ana Nankabirwa ono yali waawo ekiboga ne tato yali abeeraawo newaba Ssemujwa Kirinnya omusajja oyo yali mugezi nnyo nnyo nga oba oyagala kutegeera edduniya eno ogenda n'onyumyako ne muze kati waliwo katuyawa sijja kulaba byayogeranga naye nga bakisajja baali bagezi nnyo mungu abasaasire kati budget ku bannayuganda okusoomoozebwa okwabaddewo okunene nnyo kwabadde ku bbeeyi ya bintu kabadde ku bbeeyi ya bintu aho bakubyewo endogo
bakubyewo ndobo nejjukira omwaka gwe gumu ogwaggwa twagenda ne tukola budget nga tuli mu covid ne tutakola budget nga tetwogera ku covid. Bano abatesitesi ba budget aba gavumenti bakyagala nnyo olumala kisa mu myezi esaga nti aliwo betutaalaba tuddemu tutunulire mu budget eno ngero bagikuŋŋaanyako byonna byonna bye mwayogedde nga abasajja nga mukwano gange webutambala ng'ayita abagezi tuddemu tubitunulire nemumala waliwo ebbeeyi y'ebintu kaga tukolewo 3% supplementary nga nabo bajja n'obuyinza bwa bajeti tusale eno nga ne bye mwakoze byonna kasajja bye yasomye olwo nga batali kukusigamba kati gwena kizibu katukusasule naawe. So ekyo kyekibi butatunulira mbeera n'ogiyitako ate nkya n'ogiddira. Batekinokrati bakyagala nnyo kuwamba buyinza bwa parliament bamale bafune obuyinza ku appropriation sente ani azitwala. Ekyo nekiggwa. Ekyokubiri ebimu ku president birina okutubuulira be bani abatubanja. Tulidde wano kayija newono nga mwogera ku mabanja nedda. Abakubanja si be bo bokka b'oba weewozeeko. Okwewola n'okubanja byanjawulo si kyekyo. Okwewola n'okubanja byanjawulo. Kati eggwanga tuteko dinnyonnyola si betwewozeeko baki abatubanja. Omuntu eyatunza gavumenti ebintu abatagibanja notamusasula supplier meji ku kaduuka waliwo kati be weewolako sente mbamanyi tulanye okwewolawola sigamba gwe manyi waliwo be weewolako sente naye be weewozeeko ebintu aba tebakubanja woze kasukaali be bayogedde mu deeti ebbanja ababanja gavumenti tebabagambye nti babanja kubanga abakoledde gavumenti ne bagikolera ebintu naye batabasasula babanja trillioni 4 abanja gavumenti. Yes. Obumbi 10 be abantu ababulijjo abagenda ne bateeka ebintu byabwe mu banka stationary mmere kanti bafa ababulijjo. Wano mu Uganda twanga okusasula abachina ne tulyaza amanyi abakuno naye ne bayogedde mu babanja gavumenti awo kasajja abo teyabogeddeko poteya yabadde ayogera our debt burden akati abo baba tebabanja sigambe wali tubuulire our debt burden si kutubuulira beweewozeeko tugenda muziika ne baani abamubanja ani abamubanja noga nti omuntu gwe mwali yamaguza omuceere tababanja kakati awo nekye balipootinga nga national debt ya 73 trillion eri misleading nobawo abalala ababanja be bantu gavumenti medi beweewaayo obweyamu bagita contingent liabilities abantu boga nti medi genda weewole be ziri kulema nze ndisasula omugagalanta sovereign guarantees oba gavumenti ezo simabanja ng'eddwaliro ly'erubowa bintu nyonyonyo mu budget lwaki mwabere mu parliament temutulaga nti bano betubanja ebimu byenkolera eggwanga lino ebitonotono ensangi zino kwekubalaga ebyo nalaga nti kekuleka bwino tubanja abo tukoleddeko garanti list yabo trillion n'ogifuna ojja kwegoga buli mukaga wa wano kwali naye tubireka ebyo n'emikwano gyokwebali n'abali wasoose okwogerako bwabadde nabo nabo kwebali ate ekyo si kibi ensi ezisinga obungi pulezidenti wa Amerika bw'aba atambula ng'agenda e China abamukwateka mu nnyonyi si bakesi agenda ne ba businessmen kubanga politics is about interest. President so abantu banna Uganda government batera yakabega bewole ku mabanja agali international ku sente samu si kibi
naye beera mwerufu. One, laga nti nange muwanga ayagala nange bembanjagala mpandiika wa. So si kugenda ku kyaggulo kya president ganda omukulu akapapula kakano kyali wange okukola birthday ebyo bwe biki ebyo babikozesa kuzimba patronage. So awo Kasajja awo nawo yabadde alimba ensi ebyo n'ataba kubanga nabyo obudde bugayegaye ago nago mabanja. Waliwo ne gavumenti yennyini direct egenda mu Bank of Uganda neyeewolayo eyo erinayo trillion 3 ezo zeyeewola mu budget eno yateekamu trillion billion 2.5 zokka zegenda okusasula. Kati eryo si bbanja kabaka short term borrowing kyobula biseera ebisenga tulinamu kye tuyita capitalization of Bank of Uganda. Ekyo nekijja medi nga nzizeeyo ku byangu bano boogedde ku kati ennaku zino sitade yange yonna eri ku kye bayita debt refinancing. Era mu holiday eno nagambye ba researcher bonna nayimba wa framework tunoonyereze buyinza okuba obufere obwa kati ntandika okuteebereza nti bwe bufere nga bwolaba obwa classified ebikweseso bibiri ebigendamu sente za Uganda buli mwaka. Ekimu bakiyita classified expenditure endala bakiyita debt refinancing. Ebyo ebituli nga tetubi kuba classified expenditure erimu ebitundu bibiri meti buli mwaka tuyinza kubanga mugula mundu. Nannyonnyodde eggwanga nti mu myaka 10 tuguze emmundu waliwo defense project tugitaddeko trillion 13 tugitaddeko trillion 13 ate nga eri mu defense yokka eri mu Ministry of Defense ebaddeko trillion 10 naye bogenda ekisinga okuneeralikiza buli lwenjitunuulira bwenti nga aliwo okulonda project ye yetwala sente ninga bino sima lya nsimbi siminani. Kati ekyokubiri bakiyita debt refinancing. Debt refinancing medi gavumenti ekkirizibwa kuba gavumenti ye gavumenti ne bene bayaani tebasobolaga nti gavumenti eri broke nti eri tekyali solvent tekyalina sente tyafudde ne muggwawo. Nokyo gavumenti esaanidde kukoma mbu sente zagibuze zinatambula olwaleero. Minister of Finance mu ssemateeka bagamba nti olina okusala entoto okulaba nga sente gavumenti zeyagala okutambuza emirimu wezikola ki weziri. Ne bamuwa n'olukusa nti bw'olaba nga biyagizeyaze genda mu katale weewoleyo ng'otundayo treasury bills ne bonds. Kati naye ne baga nti bw'ozeewola nga mu mwaka gumu akakasente kafuba okakola eki okazzeeyo bano ne bagufuula mugano ne beewola trillion. Kati ezo zewalabye okuva ku ziri 14 ezo 14 tulinako 8 ogwo gwe guba guteekeddwa okusasulibwa mu mwaka. Futi lungi nti ono media yeewola omwaka guno ayagala sente ze gavumenti omwaka guno eno zimuddiza zandibadde trillion 8. Gavumenti ya Uganda yeesanga nti sente ezo tezirina. Beba tezirina eddayo ne yeewola ku ye yennyini oba ku mulala nega nti gwe kankuwa amagoba zino sente nzikoze eki zisigaze. N'ekisinga okuluma biri bintu bibiri biliyoni ezo ze boogerako 8 interest ze tusasula ku magoba borrowed omwaka ziri trillion 5. Segeza mu myaka 2 twasasudde interest trillion 10. Kati kitegeeza nti bwe muba abakujjukujju ne musasulako katono ne mukendeeza ku interest mu myaka 3 musobola okubanga eggwanga terikyalina debt rollover. Beitaba na debt rollover kiche mufuna net 3 trillion nga teziri nkambali teziriko kizibu kyonna 3 trillion. Kati engala ziri mu byalo mbu waliyo parish model waliyo trillion yaki ne buli mwaka olwokuba kino ekibi kye mwine ekisikire mugaba trillion 3
ku magoba obugabi olw'okuba bali bagambye nti tukola debt refinancing ne b'obuuzaani mu ministry of finance wadde gobi taga nti katutugezeeko okulaba tu ne bw'oba ng'oli mugezigezi tusonyiwa emisolo triliyoni 8 zetwatadde mu budget eno bw'oba mugezigezi gamba nti omwaka guno katusikeyo emisolo triliyoni 2 tusasule kino mu myaka 3 nti agasakira ago ge gavaamu ebbaasa omukulu z'abeera nazo ezitamuggwako kati naye ensonga endala sigenze nnyo ku bintu balala bibayogeddeko mu budget ebyo byebigira budget erimu ebika 2 abasinga mutunuulira nnyo expenditure ne tutatunuulira nnyo revenue ekira kati ekyobusuubuzi bano bakimanyi mu Kampala muno bakiyita tax exemption nze nsonyibwa ntya omusolo nkugambye nti ziri triliyoni 8 bannayuganda ezandibadde zisolozebwa ogwandibadde omusolo ne zizimba amasomero ogwo gwe tusonyiwa abagagga ne bagenda nagwo Kasaija tumubuuza nti nga baba banja ssente zino temusobola sigamba nti zonna exemption ziveewo temusobola kuddamu ne mutetenkanya ne mugaa nti katutunule mu exemption zino kakati obuzibu bwe mulina n'eggwanga ne bajeti lyammwe timwazimba bajeti mu ngeri ya namunswa eggwanga lyammwe lyaffe etulizimbira ku namunswa nti ekiswa kyonna kyetoolodde ani namunswa kati bemba mwazimba ng'enkondo kwe mwazimbira ebyenfuna yammwe ne political philosophy ya namunswa tebatunuulira muntu wa bulijjo nkuyege enkwege zisobola ogenda ebweru ne zifiirayo ye namunswa n'abeerawo kati bino byonna byebagamba NDP3 byebagoberera byonna babizimbira ku musingi ogwanabo kati gwe bajeti za Uganda zaava ku muntu wa bulijjo zo ziri mu supermarket ya namunswa ye kasita agirabanga ejjudde ng'agamba abantu mwe mugende mukole ki mufe tovula bawana abakulembeze across the board tebafaayo mu mbeera y'abantu ebanyigirizibwa bo okujjako kasita balaba ebibakola ki ebibayisaamu beeyongeza emisaala bagula emmotoka mpya beeyagala pulezidenti bw'atuuka ye yennyini talaga for example emikolo emingi gy'okola mu mbeera eno kitwanditandikidde tibannange tuli mu mbeera ki nzibu tujje ku zoom tukendeeze ssente gwe wennyini okozesa biliyoni 1.8 biliyoni buli lunaku ezo tozoogerako olina kipalamenti kyababaka 500 okola gavumenti empya olina babaki badvisor olina badvisor bogulira emmotoka folofiga simanyani nogakati gwe kirowoozo kikyowa kukola figa oba ebeera haafu oba ebeera fu kinga nowe ofuuka ki advisor ng'olyaza gwe medi gwegizegize medi nawe senga nawe medi abagavuka bagale wetege gwe tomanyi kwetega alenda ofune bwa advisor gakuwa amagezi mu talk show ezikola no budget kulwange nja kukkiriziganya ne Honorable Sebamala yagambye nti budget y'abantu ate teri budget ejjanga si y'abantu kubanga ssente ezirimu zonna zigenda kusaasaanyizibwa ku biyamba abantu naye kyenjawukanamu ne Muwanga nti mu Bayibuli omwo mulimu Abafalisaayo n'Abasaddukaayo banoonye mu Google kasobola obbanoonya balina filosofi za njawulo nti abamu bakkiririza mu bisoboka ala bakkiririza mu bitasoboka era Abafalisaayo babuuza Yesu nti ku lunaku lwa Sabbiiti ng'ente ya gundi egudde mu kinnya tugirekemu kakati olwaleero kyembuuza kiri kimu budget
erimu okunyonyola budget lusi eba nteebereza biki bye tugenda okukola sadduces ndowooza kyekijja okwanguliza mu luzungu biki bye tusuubira okukolako. Honorable agenze Honorable Muwanga agenze n'agamba nti tewali kintu kikolebwa mu mwaka gumu nekigibwako ngalo. Kituufu era ebisinga obibudgetinga ne biyingira mu mwaka omulala ne biyingira mu mwaka omulala. Pulezidenti yagambye nti mu 2026 twagamba nti baali bagamba mu ssente eziva mu collection ya revenue tulabirire ba civil servants ba public servants recurrent expenditure, but bw'otunuulira ekyo kitegeeza nti nakinyonyola byalimu okukiwakanya ebiki bye tufunyeemu. Ebimu ku byali prioritized mu kiseera ekyo mwe mwali enguudo, mwali amasannyalaze, mwali ebyenjigiriza, mwali ebyobulamu ne security. Era eri ebbanga lyonna lyonna bizze nga bye bitwala sheye y'amaanyi, but tuyinza okugamba nti oluguudo lwe tutambudde really ku nguudo tukoze bubi infrastructure. By the way, tuyinza kubanja kiriwo, tuyinza kugamba nti no tubanja ekintu ekiri obanja kitaliiwo. Olwaleero obanja oluguudo kubanga teruliiwo, gavumenti ezimba enguudo kubanga teziriiwo, gavumenti ezimba erwana okuteekawo amasannyalaze kubanga tegaliiwo. Singa gabaddewo satinire twandibadde tukola ebirala. Naye mu butabaawo njagala kwesiba nnyo ku kyebbanja obwiki awamu partially nzikiriziganya ne Muwanga ku ngeri y'okufacilitatingamu okwakoyalinga n'okurefinancinga amabanja in one way or the other. Naye nagamba we wootuuka nga toyina kyakkola, oli mu mazina ga nkima, tojja kwewala mikira gyazo kukoonako kubanga okirimu. Nti Uganda erikavalinga okuva mu buli kimu, teyina kirungi kiri awo kiri present. Buli kimu erwana na bulwanyi nakyo okukiza enguudo. Weziba nguudo completely tewali, bwegaba amasannyalaze completely tegamala, bwekuba mmere bantu balina ennimiro alima yakulya teri alina surplus, tinakyo tulikavalinga mu buli kimu. Era mu myaka 3 gy'oyinza okubanja NRM liyali bw'otunuulira struggle ne challenges ze tuyina, wekanga nti mu decision ezimu ezisinga okuba obubi okuba embi ate ze zitutaasizza. Kubanga oyinza okugamba nti projects ezisinga, for example zetusinga okwewoleraku mwe tukolera n'ensobi ennyingi ziyambaani muntu wa bulijjo. Programu ewedde wonna eno twamaliriza tukkiriziganyiza ne Muwanga Kivumbi ku kintu ky'amabanja okugakwayalinga ne tukkiriziganya nti buli asasula ebbanja nga tuyinza obutakuba tetwakkiriziganya naye ng'omuntu, naye oba oli awo atuwuliriza nti buli asasula ebbanja ng'ava Kyannamukaaga rather ng'ava Butambala, naye nzijayo nga ava Butambala alina ensonga lwaki alisasula. Kubanga ebimu byeyeewolera byeyeewolera gyebiri, olw'okuba gyebiri teri alina kasiisira, kubanga ebimuyambako obutaba na kasiisira weebiri. Ebimuyamba abaana b'e Butambala okubanga literacy levels ziri waggulu, okubugumizibwako kuli waggulu, ti at least omwana asobola okuwandiika, asobola okugatta, asobola okwawula. Bwebiri waliwo abatabiina. So budget ey'eggwanga olwaleero e Butambala eyinza okuba nga temugasa. Olwaleero e Butambala liyale basoma budget, Butambala teyeerabamu, naye waliwo ebbanga lye yeerabiramu. Waliwo ebbanga lye baasomanga ng'ewulira essuubi nga boogera ku masannyalaze ekiwulira buwulizi, bwe boogera ku nguudo ekiwulira buwulizi, bwe boogera ku bintu ebyenjawulo ebiwulira, leero lyerabako. So olwaleero oyinza okutaaminga budget nti olw'okuba olwaleero bwe baasomye mu birimu oba oli awo tebiri bikukwatako direct, ne waliwo gye baasomye nga bigikwatako. So kitegeeza ki?
nti fenna ensi ennaku zitusanga lwaffe. Leero oli mulamu ekyo oli mulwadde, leero oli musanyufu ekyo oli munakuwavu. Kakati essanyu tovalaba enguudo ezimu, waliwo oluguudo kati ng'olwa Queen Swamu rather Kapito lwa Swamu. Nze natandika odduwulira mu budget ndowooza mu 2009 okulusoma mu budget tubadde implemented this time.